source of income. Of income. Emu. Beba mu kubantu muwe kitibwa n'okumutya mutya. Ekibuzo kiri abera watya akikola atya nkitya mutya muwe kitibwa. So same. Sausage. Abaganda baina olugero bakera ku macha ne bagamba nti omusajja owomukazi omu. Ye sabadu baba wulu. Sabadu kitegeza depute. Nti bwabeeranga mwami. Sabadu. Sabadu ye depute wano. Kati abawulu sabadu wabawulu. Kye baali bategeeza nti baatunulanga omusajja w'omukazi omu bwegamba omukyalo ono yalwadde azzeeyo waabwe. Ajja kubeera muwulu awedde emirimu. Abeera muwulu awedde emirimu. Nontantiru ng'akomyewo. Mpaka wange oli akomyewo. Kati nze saagala kyogera bagambe nti omusajja yatugee tufune abakazi babiri. Si kye bategeeza. Nze nkizaayo mu bizinensi. Nti oyo yenna alina bizinensi ngya oba bizinensi oba ekintu ekiyingiza nga kimu. Gwe saabaddu w'abaavu. Wabatalina nsimbi. Wabatalina nyingiza. Tuchituse. Gwe saabaddu w'abaavu. Kuba omwavu talina income. Omwavu talina income. Omwavu alina okwewola. Omwavu alina okunoonya bwaddamu bwa surviving. Kati ekintu kino kimu. Kyekireeta ensimbi gy'oli. Nga kyekireeta ensimbi gy'oli. Muguno omwaka gwe tulimu. Gwe kitiibwa. Sijja kugamba nti okiveemu. Naye omutya. Si nkutya. Nkuwe kitiibwa, nkutya. Era bwe nkutunuulira sinza butanyeenya mutwe. Obusobozi bw'obwewuunya. Nga gwe wansukkako. Omuntu omulala eyansukkako y'oyo yenna ng'ayagala okugaggawala. Naye ng'ate atya okukola loosi. Abo abantu basatu. Okugaggawala kwagala. Naye atya? Okukola loosi. Kuba okugaggawala n'okukola loosi mu luzungu bakiyita Siamese twins. Baluganda. Abeekutte. Omanyi basobola okutuzaala nga tuli baluganda. Buli omu ali ku bibye. Nga buli omu ali ku bibye. Ne wali abooluganda be bazaala nga beekutte ku mitwe oba ku beegabega oba mu biwato. Nga beekutte beegasse nga balina basala na kyambe babaawule. Okugaggawala n'okukola loosi. Ba Siamese twins. Nti baluganda ate abeekutte. Ate b'otasobola kwawula. Ngomutima tugenda gwawuzaamu. Yes. Bakozesa gumu. Tebasobola kwawukana. Kati guli omwaka bw'oba watya okola loosi naye ng'oyagala obugagga. Ne 2024. Era n'otya okola loosi naye ng'oyagala ki? Obugagga. Saagala obikyuse. Nze gwe manya nkutya. Bwoba yako bichusa bichuse. Bwoba yako bichusa bichuse kururuo. Kupafe wetu jane tugamba abantu. Uwaye tereka akasente. Okasige. Wacha tulagira kusente zafe. Yai na meka. Yezize ziriwa. Katite tucha abagamba bya kukola. Fetu wagabuge wabula. Tukutia. Ngatuma liriza. Ngatu sibula. Omusajja agamba nti things do not just happen. Something must be done for something to happen. Yes. Ngo sibula. Ebi ntutabisobola kuba obubezi. Kuwabyo. Waliwo ekino okukolebwa. Mu Yakobo ndoze ja kuba essuula esooka olunyiri lujja ba 2:22. Oli yagamba nti saagala obeere ng'olina by'owulira n'olowooza oyize naye n'otassa mu nkola. Okuwulira owulidde pulogulaamu ya leero. Naye n'otassa mu nkola. Mu nkola. Kibeera ng'okweraba mu ndabirwamu. N'okulaba otya amannyo. Endabirwamu n'ekola omulimu gwayo n'egamba ekijanjaalo. Kiri kuli nnyo. Kiri kuli nnyo. Kyasigaddeko. Zino endabirwamu zi China. Tezikya kijjayo bulungi kuba kati kino si kijanjaalo. Kitegeeza nti bw'onoogenda bajja kugamba nti why ozina ekijanjaalo. Naye ng'we wavumye endabirwamu eyakulaze. China. Oyina okubaako ky'okola oggyeko ekijanjaalo kye bakoze eki kye bakulaze. Obulamu bw'ensi butulaze nti mu mazima amatuufu ojja kusoma mubuulizi ndowooza ojja kubasuula obeere n'aba 11. Bajja kugamba nti omusajja nga w'amaanyi tawangula lutalo. Bwagitubuulirako omusajja nga muddusi nnyo
tawangula mbiro. Ne bagamba nti abagezi tebatera kuba bagagga. N'abakugu tebatera kubeera nga basukkulumye successful. Ne bagamba nti kisinziira businziizi omuntu kube bakwatibwa bukwatibwa mukisa. Ne babeera mu kifo ekituufu mu budde obutuufu. Ne bakola ekituufu. Kati atabadde mu kifo kituufu mu maaso ga TV mu budde buno bino tabirabye. Yatabitegedde. Era alina okuddamu atobe. Otugezi otutono ennyo twe tusettings tayinza kubanga atulabye. So muguno omwaka we placing mu bifo ebituufu. Atobe ko chokola. Obutuufu. Osobola okukola ekintu nga kituufu. Naye nga budde bufu. Guno omwaka kola bituufu mu budde obutuufu. Mubife bituufu. Tweyanziza nnyo, tweyanzege, Newton Butereba wa House of Wealth. Tujja kukola enteekateeka, ebiseera ebisinga abeera bize naye, tujja kufuna enteekateeka abeere ng'ajja okusobola okutuwa ku magezi ago tugagabaneko, tulabe ng'obulamu bwaffe bukyuka omwaka guno ogwa 2024 ate tubeere mu ssuula empya mu nteekateeka y'ebyensimbi. Nze Morris Mukibe Mugave, sikala ku terefayine yaffe. Ayi Katonda, kuuma masomoje.